Nsaba unkwatirwe ekisa olemu okunjagala nga bwe wakulanga. Gira omukwano guddemu ekyejo nakikomya nakula emmeeme. Kozesa ku ttayimu yo, kozesa ku ttayimu yo kuba amanyi eryakuleetera. Anti buli babuti, anti buli babuti nga wafuuka bikadde. Bitubirekawo, ebintu by'ensi tubirekawo, kube muvubuka obirekawo. Nawe omuzeeyi olibikola ki? Olibirekawo. Yesaya. Fe tulinawe Bobby, fewe tuli tulina Bobby, waddu abayaye bakayi. Fewe tuli tulina Bobby, people power, our power. Omulungi ndawo wano ku munno nkwanirizaako olunaku lwa leero n'enkola ze gyonna gy'otusizaako nga. Olunaku lwa leero omuweereza wa Damba Eric nga tuli wano eno emakindi mu luwafu ng'era tulina omwami gwe tuzze osisinkana. Omwami ono muyimbi ng'era recently twawuliddeko ebigambibwa nti ayagala n'akwesimbawo naye ebyo yagenda obitugamba. Omwami ono abamu ku mwemuyinza oba mumanyi. Amannya ge nze mumanyi nga dokita. Naye agenda tubuulira busawo bwa bisolo, bw'abantu, bwa music tetumanyi bulungi naye agenda tubuulira. Essaawa zino munegateko twanirize Dokita Bitone atwebayanjulira atubuulire n'amannya ge amatuufu kuba ffe tetugamanyi. Naye munegateko tumwanirize n'oluvannyuma tugende maaso. So nsanyufu okulaba. Nange ndi musanyufu nnyo okubanga munkyazizzaako. Amanya n'eddoboozi Kawuki Dennis kansala tubbi ate agakola ssente Dokita Bitone esewo. Dokita, twawuliddeko nti no oyagala kwesimbawo ku bwa kansala era naawe okikoonyeeko. Oyagala kwesimbawo ku bwa kansala bwa kitundu kye era kifo kansala atya kuba ba kansala bangi. Nzija ku kifo ky'obwa kansala LC3 Makindi Luwafu Parish eno yennyini gye tulimu. Ng'era ndi musanyufu nnyo nti abantu bampa reception ennungi, bampa welcome ennungi era nga nzikiriza ne ku ssaawa eri envannyuma tebajja kunneerabira kubanga nnina bye mbakoledde ebitonotono ku kyalo kyange okusinziira ku nfuna yange nga bw'eri wadde sinnabakulondebwa. Nyinawo small businesses bwe ntaddewo abavubuka abubayambye okuba okipayinga ne batabeera mu kumenya mateeka. So kituyambyeko era kiraze ku bantu nti ate kijja kusingawo wenaafuukira ddala kansala waabwe omujjuvu. So doctor, oli oyagala kwesimbawo ku bwakansala ogenda kugira kadi ya kibiina ki? Tulina ebibiina bingi mu ggwanga, tulina FDC, DP, NRM, UPC. Ogenda kugira ku kadi ya kibiina ki? Kibiina ndowooza si kye kikulu ku saidi yange. Ogenda kujja nga independent? Tho kyandibadde kikulu naye nga omanyi nti kati ennaku zino akavuyo kangi mu bibiina. Bw'otunuulira NRM balina ebizibu byabwe, bw'ogenda ate mu DP nabo balina ebizibu byabwe. Sijja kugamba nti nze my issue is not kibiina, my issue is kukyusa kifo na kitundu mwenva kubanga ojja kugenda nja kugira mu kibiina ate katugeze nzijjidde mu NRM owa DP agambye nti gwe oliwo NRM, we najjira mu DP wa NRM ajja agamba gwe oliwa DP. So nze njagala kujja nga mukulembeze kulembera bantu na kuleeta nkyukakyuka ku kyalo kyange era kuba kwenkulidde. Nze nkulidde kuno ku Makindye, abavubuka bonna abasinga benkuze nabo bempangadde nabo mbamanyi. Kiba kizibu osanga famire Makindye Luwafu nga siyina muntu gwe simanyi. Bwe mba simanyi maama ate simanyi taata, bwe mba simanyi taata manyi omwana. So kijja kunyanguyira nnyo kubanga abantu bengenda okulembera mbategeera bulungi. Waliwo ekibuuzo ekiyinza okujja mu mutwe gw'omuntu. Lwaki abayimbi ennaku zino mugenze nnyo mbyobufuzi? Tubalabye abayimbi bangi kati bavuddeyo okuba ne kamiliyoni amuwulirako ng'agamba ayagala kujja. Abayimbi bangi tubalabye ennaku zino bawalukaga mugenze nnyo mbyobufuzi. Music tewakyaliyo ssente. Bannange olwokuba abantu sometimes babi mistakeninga tekiri ku bayimbi bokka. Waliwo n'abakola boodabooda, waliwo n'abasomesa. Naye olw'okuba nti ffe tuli public figures, public eyes, abantu batutuusizaako nnyo amaaso.
kati omuntu omwayizolowooza nti bayimbi naye tekiri ku bayimbi kiri ku buli muntu yenna alina obusobozi omuntu yenna ng'alina obusobozi bw'ekintu ali mentu kigendera fo kyovulaba otunulya pasentiji y'abayimbi ate be batono kuba abayimbi bangi mu Uganda naawe okimanyi naye otunulira abeesimbyewo babale naye ensi yonna ekuliriza abayimbi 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 ya ate kirala nze nakyagadde kubanga abamu batwala nga abantu abataasoma abatalina magezi music kati engeri gye yafa politics yayonoona music so kati fe abantu abaasomako ekitono kubanga nze nyina diploma mu information technology ochansi weeri gye nsomedde yonna mbadde mukulembeze olevo nali ediboyi elevo yange nembeera ediboyi okitegedde so university nenfatafatawo nga omanyi akasente ne kantima wasamawo naye ennono y'obukulembeze njirina within me kyovulaba ne mu music nze nayagala nga bisinga era olaba comparison y'omuntu gwe bankompe yalingako okitegeera njagala nnyo ebintu ebikola ki ebisinga era sisuubira ku failinga ne mu eno position y'ebyobufuzi yes boss otugambye ebibiina byayonooneka ennaku zino era byonna birimu emivuyo mingi kati totubuulidde ogenda kujjira waliwo ekibiina waliwo ekisinde ennaku zino ekigatta abantu ekya people power kyogenda okujjiramu oba ogenda kujja nga independent nze mu mbeera eyo kuba nange njagala nkyukakyuka ndi omuvubuka ayayanira enkyukakyuka fe tukuze tulaba pulezidenti omu Museveni tuzadde n'abaana nabo bayimba Museveni bamama baffe bayimba Museveni nze njagala kulaba ku pulezidenti mulala yes mu kusooka nasooka ne sikiyayanira nnyo naye olw'embeera mwenkulidde ne struggle gye mpitamu ne kati omuntu omala babitone waliwo bakyali bange benkoze nabo abaneegombesa ne bagamba mwana se nga mbeera nga bitone naye nga nabo tebamanyi ki kyempise mufuuka kyendi kati ate nange wano weni mbakwatirwako ennaku b'ensinga bakyali bange be tutubye otusomye wamu nga mbala bali ku kyalo bali aido ate poliisi nejja nebayoola mbu aida ndisodale okitegeera kakati mu mbeera ey'okukyusa fe abafunye ku platifoomu fe tulina okwebeereramu ate tukyuse baganda baffe bali okitegeera so nze ndi ku saidi ya Robert Kyagulanyi Bobi Wine era ne mu bayimbi nze muyimbi yasookera ddala okuvaayo muyimbira oluyimba nga baluyita daddy in fact kati olulimba lwe twakoze remix egyolaba olstar bayimbi twayimbyemu nze Gerard Kiweewa Chance Nalubega Empulolando Kazibwe Kapo Abudu Mulasi Sebaduka ate nga tukyakoledde nzinga nze nyina ennyimba nga munaana za Bobi Wine people power kukunga bantu for a change okitegeera kubanga fede tulina mundu nze ndi muyimbi the only way gye nsobola okutuusa obubaka bwange ne peini yange nyina kuyita mu kuyimba ate nga omuntu ataddeyo omutwe Bobi Wine muganda waffe muyimbi naffe tulina mubeereramu kubanga wakyusa ekintu naffe tugenda kubeera bulungi essaawa ya leero copyright yagaana okubeera enforced essaawa ya leero muyimbi bamutwalanga kasasiro ensonga lwaki olaba bannabyabufuzi bangi bajja ne babakozesa ne babasuula essaawa ya leero muyimbi ayimirira nga big eye n'agamba mbu nze ndi muyimbi wa NRM imagine omuyimbi tabaako kibiina naye olwa politics n'enfuga embi gye tulina batandise okweyawulayawula Museveni ayita abakusaasira n'abawa buwumbi naye nga tamanyi nti emakindi eruwafu wali abavubuka ebitaano abatalina mirimu okitegeera nze ebintu ebinkyayisiza Museveni si bingi nnyo just bulagajjavuubwe oba semanyi oba myaka naye kwegamba kituuse we kikoma gwekwata otya akawumbi n'okawa bebe kuulu oba kusaasira omuntu ki morova nga talina bubi alina famire alina ne potensi eyeebeezaawo naye ng'ekiruddu eddwaliro ly'ekiruddu omu naagendawo mujja ddiraba fuzibu nze wande mukwano gwange yankubira essimu kiro ssaawa munaana ng'omwana we afunye ataaka kuba kati ndi kansala w'abantu abamu bafuna ebizibu nyinawo entambula oluusi zibayambako nenvuga emmotoka yange ssaawa munaana paka wa ne tutuuka ekiruddu ng'omwana afa omusawo
nebada mu process simaye bajuza bifomu nibaga banange fomu tujja zijuza ngumbona akoze ki kigasa cyo kujuza fomu mwananga agena tuvako wano icyo ne tukivako bamara kujuza fomu musaba natugamba tugenda bakola ko nete wali ki tewali dagala kati ne mubuza omugena tukola ko mutya mbuka kati katuli bawandikire mugende simanye kabalagala waliyo simanye pharmacy nzigule muligule mbali tulilete ekiruddu ngomwa kugama ne tunulira omusawo nalingira muvuma naye ne muleka kuwanga naye simusobya ye wali okola services ze naye abamuwa equipment gwaino kozesa tebalabika nze nenya government ya Uganda simanye abatukirira Museveni baba mugamba ki kyovola babayimbi abamu baba kuba obuchupa fete tubayingite tubuyingira mu okitegera kubanga nze nsubira bigayo oba kusasira oba bebe kulu bwe mumitinga president wegwanga mumugamba ki okitegera mwogera ku bizibu byamwe ne famile yamwe oba mwogerera Uganda yonna kubanga tulina okukkiriza fe abayimbi Uganda yetu makinze be bantu betuwangaliramu abajje ne batuwagira eyo mu bivulu ng'oluusi babadde n'abalwadde ne bafisa akasente ne bajje ne batuwagira kyovola babafuna obusungu ne bakuba obucupa nga that is the only way gye bayinza okulaga nti twakwetamu awatulyamu olukwe okitegeera kubanga mutuuka eyo disappoint us otuuka eryo osaba bibyo okitegeera so naffe twavudde ne tutiminga apo ne tugamba naffe kati gavumenti katugirage side gye tugwako tetukaka muntu kwetwegattako naye ffe abakifiiringa tugenda kikolerera package kinatutuusa yeah man Dr. Bitone otugambye gwe muyimbi yasooka okuvaayo n'oyimba oluyimba lwa Robert Kyagulanyi bayita Daddy kye kyakwaliriza okuyimba oluyimba luneeno inspiration yo yali ti okuyimba oluyimba n'olwa na title ya Daddy kakati olaba muganda wange bwotunulira family ebiseera ebisinga taata yabeera omuntu omuki omukulu kati mu nsonga eno Bobi Wine we yavaayo nze nalaba nga yali taata waffe ng'abayimbi kati ekisookera ddala nalukola as a sign off kulaga bayimbi bannange nti tulina okwegatta ku musajja ono nga bukyali kubanga avuddeyo eko muvumu avuddeyo bangi abayimbi abeefuula mbu bali naye naye nga misota ukitibali ya mulumene muluzise okitegeera nze najja wano kuwa kansala bankubira kubira dama simu nzigire ku kadi ya NRM ne baleta obumiliyoni asatu neŋŋama miliyoni asatu tesobola kwonoona future yange okitegeera wekwata miliyoni aga asatu wali omuvubuka munnange wali akyatawa nze saagala miliyoni asatu njagala kawumbi nga kawumbi si kabitone nga kawumbi ka luwafu palisi kagenda kuyamba buli kyali wange nga nkere waka n'enzija n'envuga emmotoka yange naye nga ne kukuba okwenjivugira bakyali bange nkimanyi bagumu yes kubanga gwamaya kawumbi tuba tugamegula bodaboda mu lukagufuna n'abala ne bafuna naye muzeeyi akwata sente n'aziwa abantu ki kati n'ogamba muzeeyi kiki what is the problem navayo kuyimba oluyimba olwo okulagira bannange nti nze ndi side ya Bobi Wine kyovula aba n'abagezaako okunwana okungulirira by the way abasajja ba NRM bannumba ba NRM South Africa bannumba nga baagala oluyimba olwo engeri gye naluwa title ya Daddy muzeeyi gwe mbampitaani mwana bakyali abo basitole ki nga bava miliyoni kumi na 15 miliyoni 15 bitone zisobola okyusa obulamu bwange nsobola okugulamu akamotoka naye nagaana ndi message ajjanze bwe mbandaba nabaga nagaana ne mbagamba sigenda kuzikwata munoonye omuyimbi omulala asobola bakoleya kyemwagala nze njagala nnyo enkyukakyuka njagala wembera mu happiness ne muganda wange abeere mu ki mu happiness sekirira nya ku ekyo kyenzikiririzaamu oluyimba olwo ne lutambula ku social media everywhere kakati twalukutte ne tulwongeramu ate ekirungo okwongera okakasiza ddala nti Bobi tuli naawe mu mbeera yonna katula baganda baffe abazze battibwa mwannyinaze yafudde waliwo ne muganda waffe gwe bakubye amasasi mu maaso kati yeyo gavumenti mwetuli ku nsonga eyo yennyini awennyini wembadde njagala okudda abantu bano abafudde nanga bali mu kibiina kya People Power gwenga omuyimbi eyavaayo n'otandika okuwagira ekibiina oba ekisinde kino ekya People Power
tekirina ngeri gyekyokutiisaamu kuba tulabe bonna abafudde bazwe bafiira mu mikono gya poliisi ng'ate ba people power. Gwe tekirina ngeri gyekyokutiisaamu nti nawo obulamu obuli mu matigga. Baganda bange, nze bansibaasi bwe bankuba kubadde emiggo okitegeera. Kakati nze kye mmanyi enkyukakyuka yonna tebeera flat. Teri nkyukakyuka ebeera flat. Tebagenda kujja bakwate Museveni bamusitule mu ntebe bamuzzi wali. Jukira naye ayagala obukulembeze. Uganda agiridde emu myaka asatu n'okusoba naye awuli akyajagala. Kakati ajukire naye alina famire. Ateeberezaamu bbasi ena ne famire ye. Kakati bannayuganda tetugamba tuwagira ebintu by'okutta oba okuttiŋŋana. Era ebyo tubivumirira Pulezidenti Museveni kyakola kikyamu nnyo eky'okutandika okuba amasasi mu bantu ba bulijjo. Nze kye mmanyi ebitongole bya security byonna bikkirizibwa okuba amasasi live bullets nga embeera eri worse ate ku bantu abali armed okitegeera. How could you okwata otya emundu simanyi abeera DU n'otali kukuba amasasi agali live mu bantu abatakutte wadde Jambia abatakutte wadde ekisi kikyolaga. Museveni twamutegedde akabadi kaaliko ateeka okutiisatiisa ateeka akuliyetinga fear munda muffe tutie kivula abaganda baffe bangi abatandika ne Bobi Wine tokyabalaba bamuddukako omanyi lwaki batya bagamba buli alina na Bobi Wine bajja kukuba ala Bobi Wine yatugamba wetwalye magere nti mwana bagezezaako ennyo okunwana ne bankyaya ne families zange nti oteebereza kugenda okyaliye ku ssenga awo weekya namukaaka nagamba mutabani ojja wakitolinzeeko okitegeera. Kakati eyo gavumenti mwetuli imagine obeera mu nsi yo naye n'obeera nga toli comfortable nga ne famili otya otambula n'abaana bugenda for shopping abaana bagamba taata yafuuka target. Naye mu mbeera eyo yonna abantu tebalina kwerabira nti death is compulsory okufa kuliki oba oliwa oba oliwa oba oli mu byabufuzi oba tuli mu byabufuzi ojja kujufu kukola ki ate buli muntu alina enfaayi gyajja okukola ki okufa. Teri amanyi nfaaye kati mu bajeti yo eyokulaakulana mu bulamu bwo toteekangamu kufa kuba kokoli kompaluzale teri atagenda kukola ki. Ne Museveni yenyini alemedde mu ntebe akimanyi nti ki one day one time agenda kukola ki kufa naye omanyi lwaki alemezaamu yetabibala ebyo akimanyi kati Kyagulanyi amutaddeko amaanyi naye alemezaamu kuba akimanyi nti ki bw'agezaako n'alowooza ku by'okufa tumutwalirawo nga kagudde tebusobola kukya. So mu mbeera eyo ngumya abaganda bange bonna abaafiiriddwako abantu baabwe kitalo nnyo kitalo ddala. Mukama Katonda ow'ekisa ayongere okubagumya emitima era tuli wamu nammwe mu mbeera zonna mu ssaala. Mukama abagumye enkyukakyuka yo ejja teri nkyukakyuka ejja nga ya mirembe. Abantu abamu bayinza batandise okuteeminga bigambo ebyabwe nti people power kisinde kya kumalawo mirembe. Naye njagala mutunuulire mu butambi obutambula ku social media mulabe ku people power ne Uganda police baani abatabangula emirembe kubanga abaana bakira ne bambala enkofiira zaabwe ne batambula nga olw'ekyo kye bakkiririzaamu nga tekuli akutte Jambia tekuli akutte Jinja ate poliisi yo nejja nebakubamu amasasi obwo si bwenkanya okitegeera. So eno si ye Uganda gye twagala ffenna. Twagala a Democratic Uganda ey'emirembe. Museveni akkirize tugende mu kalulu tukamukube atambula diwe n'abaana be bamanye nti tayimu yaabwe ekoze ki ke kayimba ke nakugamba nti kozesa tayimu yo buli bawe butinga wafuuka bikadde okitegeera. Tosobola Muganda tosobola kubeera muyimbi tosobola kubeera star packer bakafeero baaliwo baserata baaliwo basebadduka baaliwo babasudde ne kati kuliko generations empya ba John Black babitone babafana kati tubatte bamuzeeyi misaki singa nabo baagula emundu ne batukuba amasasi mbu anti babitone bazze okitegeera singa nabo babikola okitegeera. So kyova olaba nze wensanga omuyimbi alwanyisa munne olwa music naye musekerera kubanga waliwo akaseera akajja nga tosobola kaziyiza oba okoze otya oba oyina emundu oba tolina. Eyo y'ensi mwe tutambulira
ngagubuke wakera no mere kirevu kino kino kitegera sto wakiri ne kirevu ne because of nature okitegera it is an avoid ne gamba anti wali omulembo ogwali ogwa Goliath oyo musajja yali efudde kabejja neyo tunuli akagaya akamukuba David yamukubisa jinja nengo musajja yalwana entalo n'entalo nga wangula ne jinja limu lya mujja waggulu kiki enkulaga nti no one is above God. Enchuka chuka webeze. It comes from nowhere. Museveni Bobi Wine te yamumanya. Ojitege te yamanya we yaita. Te yamanya we yava. Chovola ba mufuki dechi. Banu babesi jebali wo kutu disa. Ibi yona bibira wo munsi ya abantu abakujju kujju. Ngafa abana b'abantu tugeza ne tuyiya no manya nti bitone. Mbandi muyimbi nyote kawama sape gange. Nino bila wani wakanya mabange sibu ya munti ajia kula chi. Kuntu ukako. Nye mkana yangi. Walo tayo mejia. Nga uli accessible. Everywhere. Nga yutucha. Nga nyo teka wakanya machukumi. People teba kula. Teba nyo teba kula bamu. Uchige. Bwebio katonda bia kula. Oba that is life. That is nature. Toso ula kuchusa nature. Abantu mba genane balo uzanti. Nobufuzi. Beba creating. Oba kulimba. Uchige. Bobi Wine. Yajja kukyusa Uganda kutujja kubako watu jja tuteke walala ensi za Afrika zino zina tendency yokufuga abantu fuga bi oli najja mu kintu nga kimanyi kiri democratic nina jifula kya family namanya ndi we nava obo ate muwoza deu kudiru ki gogeno bila kati family zendala zo zikole zitya mwesegeya but and sino tuse bintu nabye na ne church na yeta nsekati abafazi obaba constitution mbumuri buli sima yabo bobole mfaza inafuga bisanja bisatu kati ya chindu katonda che yakuwa nacho kachikutira ko ta limit bana ati atugamba bali muyimbi afurumiye nge nyimba bili omwaka ojitegeera fuge mbuli yagala buli chimu chichuke mu kunze mpagira Bobi Wine nchidamu sisobola nomurundi nogumu kukera nganyamba desati ya yero Tosobola kwambala yero. Yero likoti. Yero ngaka. Anti yero ye Museveni. Yero ye Museveni. Ye kala jia sige nsi. Ochitegera. Museveni wa yero. Wa yero. Sisobola kujambala. Kubanga. Aba tufuga teba tutegera. Zindi muyimbi. Na ina somako. Nandibade siimba. Wandibade wa balalaba imba. Nene. Echinuma webude kwa ngebe namara nga soma. Ate nesibufuna muu. Tunuli abaganda bafa bafulumye Uganda ne bagenda kubiyo ne bafira yo nenga yava wanonga asomye na sabane mukama katondo lu graduating atandiko kola yagale nali nye ekiyeyo ne bakudiza maiti gwe imagine gwe tata ba mwana we yasoma omusubira okufuna omulimo gumubuze buli wogenda mu office osanga banyankole na basajja banyindo mpamvu buli wogenda niba mugamba bino bya family omwana agenze ku cheyo watunda polotiyo okumutwala ku cheyo ako maiti je bakuletedde kati kusaidi ya fa abayimbi walu minisito gwe twatukirira in fact kastola ako mzee misachi twali ko kubuke dao nakogera nako minister akulia ministry etwala abayimbi etwala abayimbi niba mugamba nyimba za feba ziba abasajja baba music wa fete tuchafuna mu music omai answer je yamwa nagamba music ba mubba temu mufulumia temudda mu kufulumia nga ostegera nga tabi manyi nako nga stoa music music ate yeta yaina kuobera mu wapi abulimi kakati ye government je tuli mu baganda bange tetujivumirira mbo tujiwalana ne tujivumirira kubirabika bakwata minister wa agriculture ne bamuteeka mu sports bateba golo nga ntufu na gambo ofsaidi okitegeera yeyo government mwetutambulira twagala tujikyuse buli kintu kibe in proper lines okitegeera yola Bobi Wine yabagamba nti abasirikale bali bamukwata obubi n'abagamba kino si kikola kulwanga ekikola kulwamwe namwe amazima ga Katonda gende naguru gende na guru olabe abasajja abatrafiki awo n'abasirikale ensula gye basulamu
basula mu uniporti bubati kweya bweya naye nga ddala omukozi wa government bwatu bweyandibadde tebinyumira kuddala weba famire yavunda twetaaga enkyukakyuka ey'omugundu buli kimu kikyuke ate nga yeno ye ssaawa tewali ssaawa ndala kasatukkiriza bano abasajja ne batumirako 2021 Uganda ebegenda kuezikiddwa kuba Museveni kyayagala kufuga bantu nga baavu okitegeera nga baavu nga tosobolade okwegulira omuganda wange ensi gye ziri nga zirina abantu nga sibagagga nnyo naye nga beeyagala okitegeera okumanya Museveni musajja muzibu nze munenya nnyo n'abantu bennyini be yatandika nabo bamwevuma okitegeera eyo si enfuga ennungi Pulezidenti Museveni enfuga ennungi fuga abantu bo mu proper lines buli omu yeeyagalire waali lwaki abantu bakwevuma ng'ate buli kimu bakiraba kati nawulidde bafulumya biliyoni 15 ku nzige nawulidde bakoze ne budget endala ya 16 oba era ku nzige wiiki nzige teziriiyo yeyo gavumenti ya Museveni abasajja bavaani bakola budget nga tezirinayo nga tebiriiyo omuntu wa wansi alumwa nnyo ng'akeera ku makya n'alima lumonde we n'alima faamu ya kasooli naye n'agenda ku market nga katale teri okitegedde kakati ye Uganda mwetuli nze we nasomera nga Uganda ne mu katale k'ensi ekiika mu by'emmwanyi naye kati tebakyatwogera nako oba twakoba myaka ki nze kyendi mu kulwanaga essaawa zino bannayuganda tovula navuddeyo ne ŋŋamba nzija kuba kansala Makindye Luwafu njagala mu buvubuka munnange we Luwafu akyukeko yes njagala mbeere entandikwa ey'enkyukakyuka mu bavubuka bannange nga bwe bandabye bintu bino omuziki gwange ensi n'entegeera nensobola okufuna kyenfunye ekitono kino kyendimu si kyenyina ofuna wano tuli mu kulyaza amaanyizibwa twabbibwa dda nefe abeebuusizza nti twabbibwa tetujja kwekotogera bannaffe obuzibu bwe bubeerawo nti buli atuuke wali omugaati tayogera mazima kati Bobi Wine yabuuka agezaako buusa n'abalala fa tutegeeza abalala abamu baganya okwogera amazima kuba gavumenti yaffe awo bwetwagala bwekutegeera nti obuuse nga bakuwa abantu oli mwavu nga bakumenyekera imagine bakumenyera ku kikyo ffe tetwagala kutumenyerako twagala katiba kennyini ng'omukulu bwe yagamba tumanye sente zikubibwa zikubibwe nga ziyamba bannansi abasajja balina essente mwazira bano ba Brian White nga bapanga tenti ya ssente naye nga nini banetuswala ogimanyi tetulinana malwaliro referral hospital ziweranga abiri mu Kampala tulinamu babiri tulinamu bbiri Kiruddu ekiruddyo baatumayo erinnya Kiruddu egenda abatadda Kiruddu baganda bange abatulaba eddwaliro ly'ekiruddu lisangibwa salaama ku luguudo olugenda emunyonyo it's a referral hospital naye teyina bikozesebwa abantu bali bubi nnyo ivirinira gujira lyagenda ofiya ekiruddu egenda abatadda imagine eddwaliro ne bateekako ekiruddu egenda abatadda ofunyemu ekisujja ne bagamba tukutwala Kiruddu otandikirawo kaaba olutwali amagere twakulaba nga Robert Kyagulanyi yakwaniriza n'amaanyi mangi era olwakulaba naga bitone n'alagalaavu y'amaanyi ne omuntu ali eyo yayobuuza bitone ne Kyagulanyi mukwano kyogwa twandyagadde otulimuina nkolagana ki ne mukulu Kyagulanyi omanyi abantu abasinga bamanyi omukwano ssente kyovaolaba abasinga obalaba ku social media nga bagamba nti wa Bobi Wine talina ssente ffe katugende wa Museveni Bobi Wine tagenda kuwa ssente Bobi Wine swago gye yatandikawo bwe bulamu bwo bugenda okuyamba ggwe ne famire yo ensonga lwaki Bobi Wine anjagala kubanga nange navaayo mu bayimbi bonna ne mulagalaavu gwe jjukiramu Bobi Wine mu biseera bye bya kampeyini awo ng'ajja ku MP bayimbi bangi abaamulaga omukwano olw'okubanga muyimbi munnaabwe naye nga mu byaddala baali tebamwagala
era waliwo n'abata abataagenda yo okitegeera olw'obujja ne futwa efitina erize litambulya mu bantu ab'enjawulo. Nze mu mbeera eno ey'okukankana nga buli omu akyolaga gy'ali navaayo ne mulaga nti nze ndi naawe mu mbeera yonna okitegeera kuva dda njagala nnyo ebintu bye is straight forward gy'obulaba ne mutubonga naawe teyayimba lwaki takkiririza mu ebyo ng'abalabi bakkiririzaamu nze mutubonga naawe saayimba do nalimenti okuyimba naye saayimba kubanga nange natunula fyucha yange egenda kugwawa olwa miliyoni 3-5 zino sente ziggwawo naye abantu basigalawo kakati omukwano ogwo ogw'omuggundu Bobi Wine naye atunalagamba bitone kano kagayi kaddala nze si kya mukabi akidongo tosobola ku you can't excite me otya okitegeera kubanga bavuuka banange bangi abali driven n'omuyago oguliwo essaawa zino ogwa politics omuyago oguliwo ogw'ebyensimbi omuyago oguliwo ogwa entertainment eri fake naye nze tosobola kumala ga nvuga kabeere music nnyimba kiva ku mutima omuntu omu avaeri ayinza okuba bitone neggwaki toyimba nofunayo ebiwalawala awo biki biki oyo si ye bitone ndi kyendi ekiri mu mutima gwange kyenfulumya era otunula ennyimba zange za makulu ennyimba zange tojja kusanga luyimba lukunama okitegeera mugana so kikyendaga nti njagala ne mba nvudde mu bulamu bw'ensi eno abaana bange famire yange Uganda esigale ng'enjijukirako nti Dokita Bitone ayina kye yakolera eggwanga Uganda okitegeera nti Dokita Bitone ayina kye yakyusa ku ggwanga Uganda Dokita Bitone nandyagadde tuve katono mu politics otuwulyeko katono ku bulamu obwo tuyingireko mu bulamu obwo tumanye Dokita Bitone ono yani yasomerawa akuliddewo abazadde be otugambye wasomako naye mbe wasoma tewatugambye mu busawo kyokka tefe tukumanye nga dokita ebyo byonna ogenda bitubuulirako muganda wange amannya agange nze Kawuki Dennis ndi musajja muganda era neddira nkima muzukulu wa Mugema nasoma mpaka university first year obusobozi bwe bwakoma ku university naye nga primary school nasomera masomero mangi omuntu yenna ali eyo wenjogera ku masomero amangi omanya ensonga esinga okubunyisa omuntu mu masomero amangi ebeera ya ssente nti muzeeyi yatuweereranga nga tuli bangi kubaffe tuli mu famire y'abaana 7 ngowenze ndi mwana wa kuna ngowenze omaliriza ttaamu eno nga bakubanja kati olw'okutasasula bbanja liri afunamu eddala so nasomerako ku Bukasa Mix Primary School mu kyalo eyo sayidi ze Sentema ne nvaayo ne nzija Makindye ne nsomera ku Kibuye Primary eri awo Makindye ne nvaayo ne nsomera New Lifetime Primary School naye eri awo Makindye mu Kirundu zooni awo ezimu ku zooni zange ngenda okutwala ne nvaayo ne nsomera ku Military Police Primary School erisomi Barracks mu basibira Bobi Wine omuntu mwe natulira P7 yange awo Makindye ku Barracks mulimu essomero mulimu essomero lya government naye ffe we twasomera lyalinga lina standard naye twaweerezaayo ku basista baffe nga bagwa bugwi kati n'olaba ebintu webityo era buli kimu kyayononeka that's what I can tell you about kuba waŋŋambye kati tuddeko ku bulamu bwange naye kati we mala P7 yange senior wanu nenyisomera ku Bridge of Hope Senior Secondary School essomero lya mukulu Kabuye Fred era yennyini New Lifetime eyansomesa mu P3 ne P4 eyo nze yali HPY Wedboy Head Prefect kati ewe namala olevo nitandika okweyayo bulamu bw'ensi olevo no we namala olevo sente nga ino zinoonya kubanga nze bazeyi bange bakoma okumpeerera mu P7
Yes, okuva P7 paka uje nakoma somanze mabadde newelera. Newelera nga bwe nyimba music mu chachi eyo muchala Fiona Mukasa obo mumanyi uyo Fiona muchala wa Godfrey Mukasa. Muchacha wetu asabiranga nze babbabija abo babitu sibulaba. Kakati nga bwe nyimba mu chachi nga bwe nkolane mu taxi. Nze nakola ko mu taxi. Nga nsika kiji. Sikubulide primary. Primary nasomanga nange weneya kuba abazeyi akasente kalinga katono. Nasomanga bwe ntunda kulukuluba. Kulukuluba omujukira. Nga nsoma nga Saturday Sunday. Walo mchale yampanga kigonte na kya kulukuluba ne mutambuza ne mutunda ne kadinga we mfisao. Tata yandiguze ipeni nga nze njegulira. So bwentu bwenze ntambuza obulamu bwange ne malako olevo ne mfata mu vacation yawo mu taxi kwegamba ne tuka waliwe natuuka ne ngamba banange elevo kanjireke nga nabo akazito kangi era omwaka we gwatandika mwalina okujoyiningira nze saatandikirawo kubanga obusobozi bwali nagattagatta nga kasente katono kaganye. Kakati ne wabawo kyali wange yandiramu waliwo omusajja yakoze essomero eyo dungi ate mukwano gwaffe omusajja oyo yalina organization nga kayamba abantu ngamba naye anakkiriza ngenda ne mmuliramu nanzikiriza osoma niye ngamba soko ofuna emitwalo gyangamba 16 ati diposinge ku school fees nenjijo nenjifata yes kati nze natandika second term mu senior 5 obulamu tebwali bwangu awo tolina kyolya kajukira navayo wakaolo nga ntandise n'okupangisa kuyiriba olina okuddaentiwe waka olina ofuna kyonoolya ku ssomero niŋŋamba kakati wano omugezi okusala ku expense ezimu nasanga bali mu mbugu mu lya byakwesimbawo politics niŋŋamba wadde ndi mupya wano manya ne manya nti wembamba kubye child boy lanchi njifuna ne breakfast yawo nja kuba sisasula okitegeera era ne mbayiriba ng'omugezi wa site wabeera ne bagezaako okunkuba ebikono nti omupya olina okubanga tosobola kwesimbawo from nowhere at least olina okubeera ne political background ne mbaleetera ebipapula nga nze nfuga ne bagamba wa kwe kakwakulizo ke baateekawo nga kayinza okunnemesa ne nkayita kati nensigaza kyakulwa kuba kipindi bantu abo engeri gye nali musical nayitira mu music nze ate nali fane ku ssomero nga nzija ku paledi ne nkuba oluganda lwange special nga tebannanonda nze ngamba pita mu kabadi nti kubanga oluganda it was a subject at school tujja kunkuba mbu njogedde oluganda mu baana nali sirutwala naye olwokuba nti it is a subject mu ssomero nze nakozesanga advantage ku paledi kati ng'abaana beebuuza oyo muyaye bidi ajijjawo eyogera oluganda mbagamba nze byonna ngenda bikola nze mbabuulire agamba n'omuyaye gwe tulina okuwa ngamba yimbira namu awo ne mbaziniramu infact ina mukwano gwange akolako UBC bamuyita Kalondoza Alfred oyo ye yali mukadde wa ku ssomero kati nga naye ayagala music ne tukwatagana ate okumaliriza nasiba ku byakalulu era nze HP eyakola erinnya ku ssomero eryo St Catherine's College Nakinyuguzi liri awawo nga wakuleekaana n'oyambuka nti abaana banjagala nga we gavumenti njagala nkyukakyuka olwayingira office nabagamba nze njagala office eyange ebyaddala muve ku byogambo yo HP njagala nga nnyina we ntuula abaana ebabaagala kundaba bajje bandabe bambulire ebibaluma ninteekawo puresha osebwe kate banzije ne ku bufuzi mbu osebwe tojaleeta amalala g'omu ssomero lyaffe ne mbalemezaako ne bampa rumu yes office ne bagimpa kakati ne mbagamba otuba tuli bakulembeze nga tuli baana bafuzi baatulonda abaana nga batwagala twagala naffe tube banjawulo mu ssomero mutuwe yunifoomu eyaffe eyaffe twawukane ku baana bagamba nene omusajja ono abasomesa baasooka ne bandaba bubi naye bye nali mbagamba baatuka ne babyagala nga olaba Bobi Wine kati alina by'alaga ensi naye waliwo abali mu buyinza abalowooza nti Bobi Wine mukyamu kumbe mutuufu nze prefectorial body yonna yafuna uniform nga yawukanira ddala ku baana abaki
ngomana abira nitaga yo wano nti Eddy Boy sanitary prefect na amanyage nga ne wabatambule yo kukubo ayauka era image je twafuna mu somero yali clean nzina yambalanga suit sebo golaba Eddy Boy ate nzina yokanda ne kubano nze kati kilo nawe na bange suit yange basket waliwo na ngatosola na kumanya nti bitone yala mani osegera nga mbera smart nze nabira nga smart kusomero ebisele nga mpangisa nyumba ya mitwalo jali musambu so mu mbere eyo katonda na nyamba wachikola ngo cho kusomanga tebo era mwana mu kugambe bulicho yagala mu nsi go chitekawo Bobby Wine atadde change eno kubaje ayagala ategera kubirawo nze nasomanga wenkola ninge rusi sisoma uri nsonga ya ntinga abana bensoma nabo bansanga mu taxi ate ngamba leetako nimbagamba muziwereze nibangamba Eddy Boy chikozo otya lero tosome nimbagamba nzija olusi nga nzija leti kati jukire bya taxi bya kukera nyuma tumbi buddo otulo kati ngo tuko okoye nuduka noyamba latewebase bulungi otuba wakayingira ekibiina otulone tukusalako jukire oli ekipi toyagala kuliwa bweyinja abana ne bakutunuulira ne nga ntuuka ne nyiga ne neebaka nenyamba baka kikiba kiwo babayo babayombe ne neebaka nga kwegamba embeera teyali nyangu naye katonda yanyamba ne mmaliriza senior 5 ebintu ne bitandika okwonooneka awo mu senior 6 nti management y'essomero yakyuka yes ne baleetayo headmistress nga tayagala kumanya ate mateeka gange yeye moyo musajja nga muvubuka nga alisa akawani kanji mu ssomero ye nga ayagala bibye sebo natandika n'okunsasuza kyannuma nnyo nnyo okunsasuza lunch kuba nalingi ewaze anjikuba eshortcut ya kyannuma nnyo nnyo natandika yes kubanga nali nsala ku expenses nagamba kila kitu yote buli omu anaayina okusasula tetwagala ebyo era madamu yo tetwakwatagana nitubeera nga tusika muguwa nteekawo kino ateekawo kino nenangirira ejagalalo mu ssomero nalangirira ku billboard nenteekayo kusaba munana tugenda kwekalakaso n'ekipi on headmistress tagenda kutajja kola nagana naffe waki ateekawo amateeka nga tasoose twebuuzaako ffe abakiikirira abayizi abaana baali banjagala muganda wange abaana bawanika ebipande ne bawandiika buli wamu ne bampita ne banzijjako ku Eddy Boy gavumenti z'abalubira moyo zirabi banzijjako naye ngaate sibebakola si be bannonda ne banzijjako ne bampumuza mbu njagala z'abaana naye ngaate lyali ddembe lyaffe naffe okufuna kye twagala gwe Eddy Mistress oli mupya tonna stadingana situation ya ssomero tomanyi ngeri gye handolinga nze abavubuka ab'ebirevu nabakontrolinganga abavubuka abajjanga nga banywedde amayirungi gaabwe ng'omanyingiri oba kwasaganya n'omugamba londalondawo ebintu ebyo n'abijjawo ng'omanyingiri gy'okola ki abawala abakulu abakuluwe ng'omanyingiri gy'omukontrolinga n'omugamba clean that toilet n'agikirininga okitegeera naye ng'ate omusomesa amaye omugamba n'amuziimuula kati we nabagamba nti waliwo olutalo lwe tufunye mu ssomero baresponinga mangu kubanga bagamba ani akutte ku kyali waffe jjukira nze nalinga na smart nnyo nga abasomesa abamu b'emisonso gyange ne bagamba nimu yayi storage naye nga ndiyala omukyalo oyo n'akyusa sisitimu yonna kwegamba jjukira yali asomesa namu ng'asomesa ne kirasi mu ensomera nanzijjayo sebwe gye natuulanga nantuuzanga mu maaso kugamba ngo zijjo tulo tunuma mbanjaga nemusoweramu eri emabega byakiyaye okitegeera omukyala yanzijjayo naye nange nemulaga saaga kumanya mbango tulo tunkutte kuba oluusi nakolanga paka sawa musanvu nyina sasula fees oli headmaster yaliko yangumiikirizanga yali musajja nga munnyonnyola n'amanya mugamba yenda capayo wiikendi eno nkuleetereyo ekyetaano nagamba kiriya ono teyagayagala yajjanga mu kiraasi n'agamba wenkusoma ng'okwatirawo bbaagayo ng'oyitamu ŋŋenda okuwulira kawuki Dennis ngaanebanaebana omukazi ono sitoole ki nga ndabisa mwana yali nga ndabisa ku ssomero nange sebo nga ngoba fiizi nga nze nkolerera essomero nkeera
abana nibalongo sesomero on my orders okitegeera ero lunaku nagamba teri prefect kuddamu kola esomero lyakyafu wala nibanzija ku bufuzi omwezi gumu ogwokubiri ebintu nebitabuka nebikyankalana paka bibanzizaako bamara nebanzizaako sebo ng'ekintu kitabuse balaba impact yange ensonga lwaki nkureflectinga ku Bobi Wine abantu abamu bayinza obutalaba importance yo na existence yo naye abo abalaba nti ddala olina ky'odriving ekituufu bakunyigiriza kubanga tebaagala obuuse balala okitegeera ono Eddie Mistress yayagala okufuga abaana ate abamuyambako kutereeza essomero ne bapulifekiti baamu nga tabawana kyakulya mbu bayingira mu bajeti y'essomero okiwulira naye nga kuva dda bajja essomero balivuga we batyo nze wenajja ne ngamba prefecti temumusasula temumusalya ku fees at least ayina olya lanchi yabwerere ne breakfast yabwerere okitegeera olwo nga neebuusizza nti naffe tubawa services gavumenti eno gye tulimu bannange tugiwa omusolo ezo zonna sente zemulaba zebakasuka zebawa bakusaasira sente zaffe Bobi Wine byabagamba naye bamulaba okitegeera abamu balowooza nti ali mu kusiikulawo mbeera ya kutulugunya bantu nedda bannange mubikuka amaaso twabibwa dda kyekiri kyeggambye nze gye nasomera balaba nga mbuusa abaana baki abalala kwe kutandika okunswaza swaza bye bakola Bobi Wine bamusikaasika ne bamusiba Eddie Mistress yampitanga mu baana nambuuza ekibuuzo ekikakali okitegeera nga naye agala ekigendererwa si kyaku kulaba ntegeera yange naye kundabisa mu baana okitegeera nti Bobi Wine ebyaddala w'amaanyi nnyonyo nga bumuli omwakiraba naye gavumenti kyekola omulabisa ng'ettayo omuntu nga bamu blackmailinga mbu yakulembedde mu kukyokutta abantu kyekola omulabisa nga bamukwata ebitaliiyo okitegeera so kyekyo kye nkulaga nti ky'oyagala ky'obeera nze nalemera ku mazima era abanzija ku bukulembeze bamala ne bakola ki ne bagalaba ne babunzizaako ne mmalako bulungi erevo yange ne Eddie Mistress oyo mu kugaba certificate saamukwata mu ngalo badirekita bajja batwala essomero n'oli omusajja eyali yampa basale ne mbabuuza bulungi era yewe yali ajja saamubuuza n'ayitawo ne mbuuza omulala lwaki sigaba mu siina mpisa naye abantu abamu beetaaga mu disipuliini okitegeera gwaki ompalana nga si kubanga ebiseera binaye sinatandika kwana mbu bannagaana omugwana okitegeera naye sebo madamu yannemezaamu naye katonda w'amaanyi we natandika okuyimba ne bamugamba okimanyi nti yoyo Kawuki Dennis yasomeranga wano muga katonda muguru bampita ku mukolo gwabwe ne bagamba ekyanneewunyisa bomu gwe yakwata akazindalo n'aleekana awa obi bana mmwe talanta muziwagire kubanga okitegeera kyeggamba kati be bantu betubeeramu sometimes amazima bagajjukira leeti so ne mmalako olevo yange elevo enagimalako nintandika okweya mu site era omulimu gwa taxi saagusuula kubanga ye source of income yali ennyangu kuba mwali mbakyali bange tukolera ku luguudo lwe lumu gye mbeera agunyambako ku renti wali nga wenjiri bayiriba n'ebiralalala ne nfuna mukwano gwange bamuyita Isima akola Kampala Road awo nintandika okukolanga naye mu magezi awo mu bintu bya kompyuta muyambako kulongoosa kompyuta workshop ye awo nayigirawo bingi nenjiga software installation computer repair and maintenance kati ne ngamba kino kyenjize practically wenkiteeka mu theory ate kiba kitya nemfataka kose Makerere ninga obimanyi nti Makerere bwe nagenda okwebuusiza nga Museveni yabyonoona yali yabyonoona akabeeyi okitegeera era nafatayo wadunya ne mpanika emikono ne ngamba kama Katonda kino kyensobodde okukola ne nkita naye paka kati natandikawo edduuka lyange Kampala Road erikola computer and repair ne sikyasobola ddibeeramu olwabino ebirala ebintu te music naye nga gye liri era abamu bamanyi okunfata eriwafu awo nawo nyinawo workshop abansanze wendi ebitone nyinawo computer yange yakoze kino gwe njagala oginkole mbikola nembikwasaganya mpolampola ndi musajja muzadde sawa zino nyina abaana
Nina abaana omusajja tabalirwa nzaalo sijja kugamba bameka. Era nina n'omwagalwa. Nange omutima gwange gwe gwagala nga bwe mutunulako bwe nti yes mpulira nga kiriya buli kimu kitambula. So essaawa zino nga bwe nagambye ndi mukulwana kulaba nga nzijja ate kiikirira abantu. Ggwanga Uganda. Kulaba omanyi bwe tuteebereremu ffe tulina okutandikawo omusingi ogugenda okukyusa buli kimu. Katutandika olaba nga bitono osobola n'ekyeru C5 ne MP okisobola. Yes mpulira nange nkola ki? Naye katukwate mpola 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 tuleme kubuuka macho kubanga wano wansi nyinawo abantu be neetaaga okutegeera ennyo nga bachairman abo nkwataganye ennyo nnyo ne bachairman b'ekyalo era omuluka guno gwonna gwonna muluka lwaffu palisi erimu zooni 10 bonna bachairman bakyali bange bonna mikwano gyange nkolagana nabo security agencies security system ba security bonna bali kuno ba DPC OCs bonna mikwano gyaffe kyokola tebakyakwata bavubuka mu muluka gwaffe kubanga ffe tutuukayo ne twogera ne ba osa abo nibagamba sebo abaana be mukwata nga bakuŋŋandi kati nze nyina waliwe mu nsanze pulutebo gye mulabye awo yange bw'ogenda mu bukejje waliwo pulutebo yange bw'ogenda kugombolola waliwo pulutebo yange obwo bubizinensi nabuteekawo okwongera okuwa abantu abaki abalala emirimu emitono gye tusobola ffe tetusobola kugula mamotoka ge mugaba ffe tusobola obwo nyinako emidaala gya capati okuva wansi eri gye emidaala 14 era gy'abakyali bange abo abatasobola kwetandikirawo buli lunaku aba asobola okunsuulirawo effite naye n'alabirira famire ye nze simubaako na tabu bwenzize nkola ekintu kyange kati baalina sisitemu y'okuba nga babakwata abakuŋŋandya ku ttebo bagamba babbi biki neŋŋenda ne neeyanjula mu bapoliisi ne bagamba ezo bizinesi zange n'abantu abakuŋŋaanirako mbamanyi mbategeere basinga mmwe abatuula eno mu ofiisi mu buduukulu abo baganda baffe agenda akeera n'apoota okiwulira ne bamuwa omutwalo gwe ogw'essente n'alyako ettaano n'afisaako olukumi lwagenda okugyamu okunyumirwamu afune happiness yamaladde ewaka gw'omuvudde eri omukutte okitegeera kyenkulaga agenda kutwala bubi nnyo jagama poliisi ya Uganda ki mbi kubanga mukwata abantu nga temubategedde okitegeera kati ate wetwayingira mu bino ebyobufuzi waliwo abajja banwana buli wali ka bizinensi kange bagamba wakuŋŋaanira abayaaye wakuŋŋaanira abayaaye nze bajja mpita nnyo omuyaaye n'abavubuka bange kuba mbabeeramu era onsanga mumatayiga nga ndi nabo naye nkugamba omwezi guggwako n'omulanga tekulya se munne tekulya bye munne tekulya ate mudde na disipulini bagiina kuba ffena kye twagala bitone oyogedde ku nsonga ya politics okuva lwayingira ennaku zino tukulaba tokyata nnyo nnyimba nga bwe wakikolanga luli luli watanga ennyimba nga tukuwulira Dr. Bitone atadde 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 naye ennaku zino eno sipiidi ekendeddemu politics ono era yabireese ya omanyi omuzungu abazungu abo sijjaga mu bagezi otusinga omanyife abaddugavu tuli bagezi nnyo naye waliwo nabo bye batusingamu ebitonotono omuzungu agamba you can't serve two masters at a go tosobola kusavinga bintu biki mulundi gumu kakati nze we namanya nti njagala ku stabilizing political grounds zange by all means naino politics omuwa obudde okumanya bino byonna bye nkunnyonnyodde abantu bengenda okutwala basula batya balya batya babeerawo batya oba onfuna abayimbi obamanyi esaawa zino abamu bakyebase ebyo sandi bikozese nga mbadde mu music naye music saamuvaamu after stabilizing my political ground era okutandika n'omwezi guno nyina ennyimba kati nyina ennyimba ezaggwa 36 36 kati ogwo mukaaga gwe gwa Bobi Wine ezo za Bobi Wine people power okitegedde kakati ezo ennyimba ngenda kuba ntandiko zito okutandika n'omwaka guno era YouTube channel yange buli mwezi ngenda kuba nga nta ekitone ennyimba 2 kubanga nakati wotuvira no ngenda mu video shoot kuba political grounds nazi stabilizing abantu mbamanyi nju ku nju abachairman bange mbamanyi ne wawe basangibwa security njimanyi
ekizibu kigwa wano manya gwe nnyino kubira ebibyo nambi manyi kati ye sawa ate okwogera n'abantu bange nga ndi ku TV ne interviews mbadde sikyazikola era mu mwaka guno eno interview gye nsookeddeko kati nzizeeyo oluwaliwo obadde ogamba music kubanga naye yali yagwa music yagwa sijagwa mambo yaterera yagwa tali mu ssente ziryawo kuba kati wentunulya muganda wange bebe kulu video akola za mutwalo gumu ebiri bwawe bamutimba era talinayo akola ogenda okumaliriza nga yeetegese kiwaatule shoki boxing day omwaka ne gugwa wobanga ofulumya video ya mutwalo kale ne weba milioni abiri abiri kwa satu nga ekivulo ofuna kimu oba tokola yoteba business omuntu yenna ali business oriented oyina okubanga obala nti nyina okubanga enfulumya tesinga ki nyingiza ogitegeera kati nze ebitone tekingasa okufulumya video y'ekkumi omwaka nze maliyo miliyoni ataano miliyoni kikumi nga ngenda yingizako miliyoni abiri mujja kundaba bitone nga sikyoka be baganda bange abamba enjogerako nti olina omulanga buli mwaka kuba cricket ovo ono Freedom City naye nga tewali nkyukakyuka asigala emmotoka avuga yemu asigala yuyu akyapanze musajja nazimba wondabira wano sipangisa okitegeera sipangisa ate ndirandiroodi nyina benkola ki bempangisa okwepulaningira kirungi kyovulaba abayimbi abamu ojja kutusanga nga nebitone sikulaba nnyo nnyo mu bayimbi abakyaka kubanga oyinza okwa oyina olonda ku byonno eyo okukyaka oba n'okwetereeza okitegeera bamuzeyi misa kyabobola bakyayimba naye waliwo enjawukana mu kukyaka ennyo n'okuyimba ffe tuyimba ensonga lwaki tuyimba tusite relevant mu bantu tuyingize ekyo kye tuli mento okufuna twetereeze twekolerere osanga omuyimbi nga azannya mande tu mande naye ng'ekyamazima bw'ogenda waasula bw'omugendako emabega sigamba mu bambalabisa but amazima galina kuba mazima omuyimbi yenna alina okuyigira ku bayimbi banna abeetereezezza tulabyeko baganda baffe bangi abaaliko ba stars n'essawa yaleero nga baswazibwa mu public tulabyeko muganda waffe Kyutikaye amawulire gaamufulumyawo mbu osimayi abadde abba ne tulaba baganda baffe abalala bangi ng'oli ensi omanyine ensi eno gye tulimu yokulasita ejja sigala ng'egamba naye bitono ebbanga lyayimbidde naakola bw'ati kati ekyo kyokka ggwe omuyimbi ali kiwe nnyo obudde bagenda kujaji nga bagambe John Black ng'abadde neyisi wano kijja kitya tewalaba omuigundu yali yakava yakalonki nga sijja mwogera ne batwala emmotoka ye okitegeera biba tebinyuma kubanga twagadde nnyo showbiz okusinga ffe okwetereeza osanga omuyimbi ng'avuga UBG motoka nene ya miliyoni kinaana naye nga yaloni nga yawaayo miliyoni ameka abangi bameka nkaaga naye nkaaga ogenda gisasula ddi emiliyoni nkaaga ozimbe ddi oba nfuna muganda wange ffe abantu abamu tebatwagala olwa amazima okitegedde abantu abamu tebatwagala kuba tuvayo ne twogera ki amazima nti omuntu ojja n'omugamba muganda wange nze kino sijja kisobola kyovula abaganda baffe bangi bayingiridde n'emize emibi ebizeezeza ebibi ebazungu bye batuleetedde mu uganda n'olaba ng'oli muganda we yeeyisa ate nga mulala si bwe yali n'olwokuba ayagala feemu you end up nga weegattisa ate mu bintu by'otandikoze nze ebyo si byagala kyovula bansalawo nindi ekitono n'enkola kye njagala abadde okyayogera ku bayimbi banno essaawa zino eno waliwo omuyimbi abadde yabula ennaku zino oyinza obba omumanyi Clever J abadde yatubulako naye yakoze comeback yakomyewo tikyoyinza okumwogerako mu migambo nga bibiri bisatu ya Clever J muyimbi mulungi by the way nze mu nyimba ze olusinga okunyumira olwo yayimba waako manzi wanani waako naye Clever J ekisookera ddala muyimbi mulungi naye ekyokubiri nti yali yabula
ebiseera ebisinga abantu tebamanyi lwaki wabula. Uganda etemanya lwaki wabula era bajja kutwalanga feria. Kyekiri kye nkugambye wali okwetegekera ki? Kintu kikulu nnyo kireva jye nga ye teri muntu atayagala bulamu businga. Newe buze lwaki yali yabivaamu byamutabukako. Ojja kwekanganga yalina management nemulekawo. Bayimbi bangi betulayeko baganda bafa badde waggulu ne babalekawo ne basigala mu bbanga kuba system tebamanyi lwaninga. Kati ye Uganda mwetuli nti woteebereramu ekulekawo. Omuntu ayinza okugamba nti kireva jye afunye comeback. Ninga ebyaddala nze nganze ku kireva jye eyo si comeback. Kireva jye esawa zino abantu bonna bakudrivinga mu media. Bayogera nabo okole music kubanga omuyimbi yenna bamumanyira ku ki? Ku music. Va ku mawulire bagenda kuzunza n'akuzza eri akuzza eri. At the end of the day ogenda tuka nga tokyakola maki? Mawulire. Do your music. Abantu bajja kunonya everywhere. Ekirala bannamawulire mwasobira. Mwebamu abatunoonya nga tuli bulungi. Ate mwebamu abatunoonya nga tuli bubi. Gw'omugojja okujogamba ebitone bamukubya akalulu. Neyefumita mu ttaka. Ozegeera naye nga wali gw'omu yali agamba bitone kiri kiki obatwala. So kiki enkulaga? Kireva jye namulabyeko nawo ng'ali konsayiringa ne Mayanja family. Ekyo kirungi nakyo kye yakoze kuba ne music w'entalo takyanyuma. Abantu bagenda bakula mu bwongo. Okulwanagana okwo tekunyuma mu music. Music waabeeramu okulwanagana ne bafaani beeyawulayawula. So nze kireva jye mwagaliza namusanga ke Sudan nagenda ke Sudan okuyimba nemusanga ng'ali stark nga yalemerayo si kuba nti ayagala nga yalemerayo nga bamuwa n'omulimu ku radio si kuba nti ayagala naye nga yalemererwa ssente ze bamwondoza zamutabukako entambula emu ze Kampala nekola ki naye bambi nemusanyufu nnyo nti namulabye nga akomyewo ate nga ne vibe alina nnene naye alina okwebeereramu abayimbi bangi baseka kungulu naye nga mu mitima munda emitima mikyafu kubuze mbamanyi abayimbi si mukulu si muto nze nava mu kyakyo okutandika music era we najja n'eddiini eri nga mmanyi lwe luganda oluli mu music industry ne si bwe kiri omuntu ajja n'aseka wano naye nga akutegekedde wali abasajja bana nti twawukana mu mukube mbambi munyambe mu mumenyemenye okitegeera naye nga ye muntu y'omu gwe mwogedde naye. So ye Uganda gye tutambuliramu otuuka naawe n'onyiiga abantu abamu banyiiga n'omulaba lwaki yeyisa bw'atyo because waliwo byayitamu gwe by'otamanyi. Nze okutandika sikando ze mwawula bitono alwanidde ku kanivo bitono alwana natuuka ne n'ekyawa n'omutima gwe nalina ogw'eddiini ne gufa ng'abasajja bankuba abasajja nga bansala sinunkuvu ezimu nkyazirina oziraba nga bansala obwambe okitegeera. So ye music industry gye tulimu kyova olaba twagala ebintu ebimu bikyukemu wabeerewo obwenkanya mu bintu kubanga abamu tetufuna kye tulina kufuna. Ojja kwekanga abasajja bamayinja balutaya basemakula basudde bakafeero kati moze radio yafa naye music wamufunamu nga bwe yali aimenti omufunamu. Tetwagala naffe tubeere bwe tutyo tutuuke okukaddiwa nga bakwogerako boogezi nti oyo yayimba naye nga gwe naawe tuwenyumiriza mu music ovanga ku mulimu gw'okola naye nga tulawagira mwana wo gutwala kitegeeza kuba tegufuna ffe tuli mu music nampaka tuli mu music nampaka muganda wange lutalo olaba oluyimba lw'omuntu okuzannya ku tv awo si lwakuba mbu balwagala nnyo waliwo puresha erubeerako emabega eri ne babakuba oluyimba lumu mwaka ku mwaka n'ogamba ekayo ngaakuba nnyo hits sits waliwo puresha erubeerakawo enforcement amaanyi gwego omulabi gwalulaba gw'otamanyi nti wabayo abaluteekamu kati music yava wali wetumumanyidde yafuuka waki wa ssente omwana afulumya oluyimba ne management nga balukoledde budgeti ya miliyoni 40 airplay okitegeera miliyoni 40 ne bazitala ku buli media house nga buli wotuninga buli luvuga buli wotuninga buli lukola ki kati gwe bitone n'ojja n'akakaddi ani agenda okuzanya teri ajja kuzanya era wanaatunula wali nkupu nyimba esigadde bbiri eddakiika obudde bumutwaliriza asigaze eddakiika 5 era ajja nyiga luuli yamuwadde obukadde obutaano
au music industry wetu weri chovola omuyimbi ategeke ekivvulu nabira mukambwe nnyo n'omuyita nji kwagala kya namukaka nakuyita milioni 10 n'onyiga abayimbi beraga bakola kuba nabo bateka mu nnyo bananga music yava wali wetwali okusimibwa obusimibwa ng'omuntu olimba alukwata n'aluzannya olunalwagala kati fe olabanzi ufunye oluyimba n'abayimbi bannange n'olufuwalingira abala mu WhatsApp gwe kenyini kubwerere nenga waluteka mu production olukoledde video awo ntandika odduka byakubuki onfuna bulungi ne baluuliza kubwerere ne baluteka mayumba gaabwe kubwerere nga tonakola wadde ekivvulu onfuna oba wakakiteekayo KCC enejja neegamba ssebo tewayise mu mateeka matuufu ne bakuba omusolo gwa bukadde abiri. Okitegeera kyeggamba nze nalina konsati omwaka oguwedde mwabimanya. Poliisi ya Uganda nejja neyimirira mu kivvulu kyange kyali awo ku papaasipooti ewa muzeyi Misa Kisemakula nga beekwasa mbu ekivvulu tekiri mu mateeka naye nga buli omu namuwandiikira IGP oba olaba Inspector General of Police Martin Ochola nakuwandiikira ebbaluwa ne nzija ne mu ofiisi yo ne muteekako stamp nengende wala PC ekatwe pake ne waffe ku regioni ne bonna ne mbawa poliisi ya Uganda yagira tukujjuje ebyuma tukola drive ne bakwata abaana ba drive batusalako walaba abasajja abakwata gai omusiraamu gwe baata mu kkooti ne bamukwata we bati kati we bati batusalako mu private cars nga bakutte mundu ne bazitusongamu ebyuma babivuze ku poliisi ebimu bifudde ekivvulu ne bakigaana okubeerayo. Nga tebamanyi gye mpisa kitegeka emmotoka yange bamanerenda ne bagiwamba nze mu mbeera eyo natuuka nalowooza nalinga agenda okugwa eddalu nga bw'onsanga ogamba bitone yabaaki kati yeyo embeera n'ensi mwe tuli omwaka ogwagwa gwantambulira bubi nti ngumazeeko nsasula mabanja gwe kennyini omboozeza music nga takyafuluma nga ne laavu ya music yafa gw'onsuubira okudda mu studio okubako kyenjiya nga byange baabitta of course sisobola so neolaba nkeera ne ŋŋamba kanyimbe nyimbire Bobi Wine n'omutima gwange nkikola wadde tagenda kumpa adde olwataano ne kuba kyalwanirira nkola ki nkiraba enkya we Uganda weekyuka ne tubeera n'abakulembeze abatutegeera nja kubeera nga neeyagalira music wange okitegeera Dr. Bitone watugambye oyina video shoot katumaliriza kusaba sibula balabi bafa bawe bakawo busemba nkutogende ninsaba nkwatirwe ekisa olemu okunyagala nga bwe wakulanga gira omukwano guddemu ekyejo nakikomya nakula ememe kozesa kutayimuyo kozesa kutayimuyo kuba amanyeri yakuleetera anti buli babuti anti buli babuti nga wafuuka bikadde bitubirekawo ebintu byansi tubirekawo kube muvubuko birekawo nawe omuzeeyi olibikola ki olibirekawo Yesaya fe tulinawe Bobi fewe tulina Bobi waddu abayaye bakayi fewe tulina Bobi people power our power abalabi mwenna abali ku mukutu guno amanya ne dobozi nsigadde Kauchi Dennis counselor to be Mark in the Ruaf Parish aka Dr. Bitone Uganda more music to come your way 2020 full albums nda banga mbawa mu bujuvu era mu butongole mbagala nyo mwe bale kuwagira era mwe bale kumira ku mukutu guno stay tuned for another version baba yes, omulungi andabo yabadde Dr. Bitone ya basubiza muziki mungi ogenda okujja bintu bingi tujja mufuna omulundi omulala bwe tubeera tusobodde okufuna obudde kuba olwaleero tumusanze ali bize naye tujja gezaako tuddemu okumunoonya bingi bye tutamutegeddeeko tuyite alina ebibuuzo bingi naawe omulabi wange bw'obeera olina ebibuuzo ebirala byewandyagadde okumubuuza osobisawo wansawo mu comment section naye teweerabira kusubscribinga ku mukutu guno bw'obeera omaze okulaba vidiyo eno amanya n'eddoboozi ndamba Eric omuweereza wano ku muno nga sinabakusibula kubasibula abalungi abandaba kantwala omukisa guno eno ntumire ku baganda bange bonna abalabi bange abalungi mwenna abandaba okusinziira yonna gye muli abali mu Qatar mu Dubai United Arab Emirates ya Oman ya baganda bange mukola omulimu gw'amaanyi nnyo temujjangaoko mwebale nnyo abali mu Europe ya mu Bungereza ya
mulimu abachala banja abamfollowinga mu buli kiti kyolimu oba oli musajja oba oli mukyala nkwebaza nnyo kuba omulimu gw'okola gwa ttendo mwe abatuyimirizaawo temujjanga okwo mwebale nnyo balungi abandaba manya damba Eric omuweereza wano ku muno mwebale nnyo mweraba.